bano nga beegattira mu kibiina kyabwe Justice Movement Uganda babadde babagalidde ebipande biriko obubaka obw'enjawulo nga busaba totaalo ezimu by'okuzimba omudumo gw'amafuta kubanga gwonoona obutonde bw'ensi. Abayizi bano bamaze akabanga nga beekalakasiza ku geeti ya totaalo nga bagamba nti babadde batutteyo kiwandiiko kyabwe kitunulwemu. Babadde bakulembeddwa muyizi munnaabwe Ronald Muhabwe bagamba nti okujjako ng'ensonga z'obutonde bw'ensi zitunuddwamu tebagenda kuva ku mulamwa. And that land contains very many emissions. We had these things, 31 drills that you're creating, and everything that... Batu sene chisera ne batula kugeti, bafuna okuddibwamu. Oluvannyuma Ronald Kasula akulira abakozi mu kampuni ya Iacob azze n'ayogerako n'abayizi bano era n'abasuubiza nti ensonga zaabwe za kukolwako. Definitely look through all your concerns. We are open to that. If you really want to come and sit down and discuss this or identify exactly or show you exactly what has been done, you also show us exactly where are your fears that you want us to address to, we'll surely open up and dialogue. In fact, if this was the first step you did, would be very far. Ku mulundi guno polisi teyingidde mu nsonga zino kyokka nga kinajjukirwa nti waliwo abayizi abaasibwa oluvannyuma ne bateebwa ku kakalu ka kkooti. Kalo Nakibuule y'abaddeyo ku lwa Delta TV.